with these things which we are having. So please let us accept with the DPC what is telling you. And what issues are you having about? Buli aliyeyo nga inwa omuntu we yakwatibwa mu ngeri emutyoboola n'atuusibwako ebisago waliwo we baasaba ssente ezo basobole okutaba abantu baabwe tubasaba mujje mufune obumalirivu ensonga eno tusobole okugirwanako eve mu ggwanga lyaffe bwe tutafuna obumalirivu okwaŋŋanga nsonga eno ejja kusigala nga ekomawo buli kiseera buli kiseera buli kiseera. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.